Abooluganda Mukama yebazibwe. Kakati awo badde nnoonya Dawudi wakati nga Sawulo amunoonya yakwata n'agenda ng'ali mu ku nsalo za Isirayiri okukuuma nga pato bwe zandwadde z'abamagi agenza okulawuna agenda okukoma oluvannyuma lw'ennaku zitto yasanga baleka abantu ge baali bafudde amaka gaabwe beesi zaabwe baali bakampinzi nga abakyala abaana n'ebyabo byonna babinyaze babitutte. Simanyi gwe kiki bakutwalako naye yasanga byonna babitutte n'akaaba. Bwe baakaaba amaanyi endasi zibaatuuka ne zibaggwamu. Abantu ne baagala n'okukwata mayinja bakole ki? Bamukanigire bamukube. Mbuliza munno okumukuba kigasa. Kale mbuliza oyo muganda wo akuliraanye embeera bwegwawo kitegeeza kuba taata bakitegeeza kuba maama? Embeera bwegwawo kitegeeza kuba musumba? Nedda, si kye kitegeeza. Wali eri omutwe gwaffe gugambye nti nkowoola nange nakola ki? Nakuyitaba nenkuulisa ebikulu n'ebyo byo tumanyi. Abooluganda omukulembeze waabwe yali musajja wa mwoyo, era bwe weyongera mu maaso awo ojja kulaba nga Dawudi agamba kabona yaliwo mu biseera ebyo amugamba ndeetere ekanzu eyo. Dawudi awo tebannyonnyola bwe bagireeta yajyanga nagikola ki? Naye nga kabona ateekwa okubanga bwe yali agenda maaso ga Mukama amini ng'ekanzu eyo kabona bwe yagimuleeta ng'agenda maaso ga Mukama nga tagenda nangweze zino n'agenda n'amubuuza. Kati naawe obanga ogenda maaso ga Mukama oyinza kuba nga tolina kanzu eri physical, naye sooka weerongoosa omutima gwo, gyamu obukyayi bwonna oyambale ekyambalo ekirungi ekisadde maaso ga Mukama. Togenda maaso ga Mukama ng'olina by'omubuuza ng'olina obukyayi, olina obukaawo ku mutima gwo ogamba oyo yankola kino nange nteekwa omukola kino. Wama Mukama kakati nze wiiki eno ngenda kusiiba, naye oyo agenda kukiraba, oyo agenda kukiraba. Jjukira Isaaya 5:8 agenda n'akugamba naye oyagala kusiiba bisiibo naye wakati bisiibe ng'ozinga kikonde, oyagala kuba muno kikonde kya busungu, kikonde kya bubi, kyoyagala okukola ng'oli kisiibo kye bakugamba oli maaso ga kunoonya Mukama. Kati sooka oyambale ekyambalo ekirungi ogende maaso ga Mukama omugambe nti Mukama nzize okukubuuza kigenda kusanyusa Mukama. Kiki baakola? Dawudi kiki yakola? Yagenda mu maaso ga Mukama n'amubuuza, Mukama ngoberere oba ebyange n'abifuna oba? Yagenda n'amukoowoola. Kyekiri kye twogerako wali Yeremiya kyayogedde nti nkowoola nange ngenda kwolesa ebizibu n'ebikulu by'otomanyi. Mukama agenda kwolesa obuwonvu bw'otomanyi, awali enkonge egy'okukuba nga tomanyi, awali obuzikiza mu lugendo lw'ayagala ogendamu. Mukoola mugambe nti Mukama ngoberere oba sigoberera? Guno omulimu nguyingiramu oba siguyingiramu? Emyaka 3 egisooka oluganda omulimu ogwo guyinza okuba nga gufuna n'oguyingiramu n'ogenda n'okola guno gufuna bwati buli mwezi ofuna milioni 10 oli accountant, buli mwezi ofuna milioni zizo. Wakati anga wakayita emyaka 2-3 ne bagenda ne wabeerawo sikando nowesanga omalidde luzira, sente za gavumenti wazirya ate sigo wazirya, ne omalira luzira. Wabuuza Mukama ngenda oba sigenda? Dawudi tewali lutalo yagendanga kunga tabuuza Mukama ngenda oba sigenda. Bwe ngenda kufiirwa ki? Nfiirwa kyenkana ki? Era magoba ngenda kufuna mugenkana ki? Akoola Mukama bamuleetera ekanzu ekyenzikiza ekanzu eno bagiwete n'asooka n'ayambala n'agenda maaso ga Mukama n'akola ki? Wadde abantu bano baali bamubuuza ebibuuzo bingi, bagolodde n'emikono gyabwe baagala mukuba mayinja, naye amaaso g'ag'omwoyo abooluganda gaali galaba kinene nnyo, gaali galengera wala. Ye yali alengedde essanyu, yali alengedde obuwanguzi bunene. Olina obuwanguzi bw'olengera
mu mulimu ogwo gw'ogambye nti nedda kaŋŋende, omwami ono gw'ogamba nti kaŋŋende naye. Njogera eri abawala bato bangi abali wano agamba nti nze ndi ku katale, buli avaayo yenna andabawo. Njogera eri abavubuka bangi nnyo, bangi bonna ogamba nze ndi ku katale. Njogera eri abafumbo, abakyala abafumbo abo bagala nabivaamu, agamba nze alabika ono si yali owange, alabika aliyo omulala. Omaze okuzaala abaana 5 ogamba nti si yali owo. Omaze ne bwe batuzadde ng'omaze okumala emyaka 2-3 wabuuza Mukama ng'oyingira mu ekyo, wagenda n'omukaabirira. Baweereza bannange, gwayagala okugenda okutandika obuweereza, ekifo ky'ogenda okugendamu Mukama ddala akutumye nti ekyo bw'ogenda akugambye nti awo bw'osimba. Gwe omubulizi w'enjiri munnange agenda ku luguudo yonna gy'ogenda okubuulira enjiri mu katale. Mukama mubuuzizza ekiro kimu, ekiro saa 9 nga Mukama ŋŋendewa, wamukonde n'omugamba Mukama ŋŋendewa olwaleero. Mukama ateeka okukolesa nakugamba nti olwaleero togenda ku Bottom Street, genda wali ebwayise, kuba waliwo omuntu ayagala okunywa obutwa, ne bw'anaawulira ekigambo kyengenda okuyisa mu kamwa ko ajja kulokoka. Mukama agenda kukolaga ebizibu. Omuntu oyo kirwaki kizibu, kuba omuntu oyo tewali ajja kusobola mu stopping, amaanyi g'ekisikiza gamukutte. Tewali yali asobola kustoppinga Yuda kwetuga. Mukama agenda kukulaga ebizibu, ate wabikulaga ne solution yabyo ejja kugirako emabega. Ebizibu n'ebyamaanyi mu maanyi go tobisobola, mu magezi go tosobola bikyusa. Sister, mu magezi go tojja kusobola kukyusa mbeera eri mu poloti egyo oyagala kugenda kugula. Okujjako Mukama bw'omubuuza n'omugamba ŋŋende nsasule oba sisasula, ojja kumaliza ng'osasudde, naye ng'osasudde bakufeze. Bakuwadde ekyapa ng'olaba kyekyo kyennyini naye nga si bwe kiri. Bw'obeera nga kitegeera bw'otyo kibikkulya agamba kino twafuna express, twafuna special, tofaayo kino twafuna special. Ogenda okukebera oluvannyuma balyoke bajje bakusende bakusiguukulule. Sigenda kwerabira emabegako myaka giyiseewo. Omu omukulu waffe mwannyinazi yagenda yantwala n'agamba jangu tugenda tukebere poloti eno. Yali agenda gula poloti side zaawa enejusi gye baasenda, na yali antwalayo netugenda ne bwe natuukayo simanyi kyandiko, namugamba omanyi sister wano togulaawo, simanyi sijja kwepaka nti nno nasooka kusaba naye twalibwa lokole ffenna. Naye kyanzikiriza kiri kimu, mwoyo wa Mukama yaliwo, n'alwanagana n'okulwanagana. Zaalina zaalayisi 1,000,000 waite ebbanga ttono, olutalo nga lufubutuka esayidi eyo n'okutuusa kakati bangi baafiirwa. Ŋŋende oba sigenda? Dawudi yabuuza Mukama, bw'osoma onokkirira, mpita nange naakuyitaba ne nkwolesa ebizibu. Waliwo ebizibu by'otomanyi by'otosobola kukontolinga mu maanyi go ne mbuyinzaabo, nga ne bw'ona ogenda mu kooti ezo sente zagenda ogenda okumaliza mu kooti nga sente z'ogenda okwononerayo by'ogenda okukolerayo. Waliwo ebizibu n'ebikulu by'otomanyi. Omusajja oyo mukaaga ogenda mufumbirwa n'ogenda kukwatibwayo endwadde gy'otosobola kusobola. Twali wantu wamu emabegako era emyaka giyiseewo ndowooza 15 twali wantu wamu wetwasabiranga. Omuweereza wa Mukama omu n'atugamba nti bannange nasobeddwa ebbanga eryayise ly'emyezi nga 6 nti singo naye njagala kuwasa, naye waliwo sisitomu buli lunaku abadde ajja gamba nti yewange nti n'abakadde b'ekkanisa abamu bagamba naye alabika yewo, Mukama atulaga nti yewo. Naye naye n'agenda maaso ga Mukama n'asaba n'agamba Mukama
ndaga ono yewange oba waite ekiseera kitono omuweereza Mukama oyo n'afuna okwolesebwa nga sisita oyo yagira mu kifaananyi kye nga kabuzi ke kamutudde wano akalezi agenda okulaba ekifaananyi kya sisita oyo. Bwe yava mu kwolesebwa n'amanya nti Mukama oyo si wange kubanga embuzi okubeera mwoyo gwa bulimba, n'amanya nti guno omwoyo gwa bulimba gubadde gwambadde omuwala ono. Neyeyongera mu maaso n'asaba bye baali bategese nga mu kiseera n'amuleetera obutambaala n'amuwaayo n'akola atya. Waayita ebbanga tono nnyo, ndowooza mwezi nga gumu ebiri, sisita obulwadde ne bumukuba wansi, ne bumubbira ddala wansi. Ogenda kwetegereza obulungi bambi sisita ng'alina obulwadde bwa siriimu. Ngambira muganda wo oyo akuliraanye oba mukwano gwo nti bw'okoola Mukama akwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Kati mbuulira obulwadde obwo yandibukoze atya? Ne buli lw'oyingira amaaso ga Mukama n'omugamba Mukama numbe oba sulumba, bizibu ki n'ebyamaanyi bye ngenda okusisinkanawo? Ate waliwo ebizibu ebibeerayo ne Mukama n'agamba genda. Nga waliwo ebizibu ebiriyo ne Mukama akugambe wennange genda. Bw'obanga waliyo ebizibu Mukama n'akugamba genda, ajja kukuwa n'amaanyi ag'okusobola obivuunuka. Tolowooza nti mu kiseera ogenda kutambulira ku museeto. Dawudi entalo ze zonna teyatambulirirwanga ku museeto. Waliwo abamu bwabyeberanga ebirungi, waliwo ebimu bwe byabeeranga ebibi. Ate buli lw'otambulira ku museeto olina okwebuuza ebibuuzo bingi. Buli lw'obeerawo nga tolwala sigamba buno obulwadde obw'okututta. No, buli lw'obeera nga ovaba tumulwadde waliwo immunity endala ezimbibwa mu mubiri gwo empya ejja. Bw'atyo brother bwe yawona, kati musumba w'amaanyi nnyo mu kibuga muno. Sijja kumwogera kuba kyekakasa bangi abamumanyi era nekyenjogeddamu muyinza okubanga mwamutegedde. Bw'atyo yawona yabuuza Mukama ngende oba sigenda, ono ewange oba si ewange. Kati gwe olina gw'olaba eyo n'akupapirako n'akugamba gwange ngenda naawe, mujja kubeera bulungi emyaka nga 10 nga mutambulira ku museete, emyaka 20 nga talabikako oba nga tomulabako. Omulimu ogenda kufuna obeere n'essanyu emyaka 10, ebbanga erisigadde lyonna ng'oli mu kubonaabona. Mukama ngende oba sigenda, bwe kiraba nga kizze Mukama kiyinza okuba kigenda kubeera bwe kyo, Mukama n'agamba genda, wajja kubeera ebizibu n'ebikulu by'otomanyi, naye ate ngenda solution yabyo biina. Gwe genda eyeberenga training ground, oluvannyuma ebbanga bwe tingenda kukugjayo. Dawudi yagenda, bwe yagenda mu lutalo tolowooza nti yali agenze ku museetu. Bw'osoma onokkirira Dawudi bwe yatuukayo waaliwo okulwanagana. Abasajja bonna ogenda okumaliriza bonna abaali bawututte ebyabwe, abaali babawambye, abaali bambye abaana baabwe ne bakyala baabwe bonna baabibajjako. Naye ku bonna baali bawambye tewali n'omu yasigalawo. Mukama yabateeka mu ngalo za Dawudi. Era bwe yali agenda akadde ke bayitako ke basomoka abasirikale 600 bonna teyasomoka nabo. Waliwo yatuuka ebibiri ne bisigalaawo n'asomoka n'abalala 400. Bano baali mu kusumagira. Bw'ono bosomye Bayibuli awo n'okawansagama baali mu kusumagira. Bw'oba ogenda bw'oti Mukama mubuuze ngenda na bano ne beetuuka nabo oba buli muntu alina paati gy'agenda okuzannya. Waliwo bw'ojja okugenda nabo nga bagenda kukola bubi mu lugendo lw'olimu. Si babi naye buli muntu Katonda gwakuleeta maaso go abeera ne paati gy'agenda okuzannya. Kati olina okukola Mukama n'omugamba nti Mukama nkwegayiridde njolesa olunaku olwaleero Mukama nkole ntya. Tewali Mukama kyatasobola kukulaga kasita obanga otambulira butuukirivu butukuvu. Mukama ajja kukulaga. Abalala abakuliraanye bajja kutandika n'okugamba nga naye ono
ono ebigambo ebimu byayogera yatutama yeyogeza ekinaakugwako ng'entunusa oluusi zikukuba nga bwe kibanga kibi bwe kibanga kirungi ojja kuliranga okusinza mu mutima gwo okere ku makya ngo owulira omutima guli mu kusinza businza mu mutima oli mu nnyimba za kusinza. Dawudi abuuza ngende oba sigenda, yagenda era ku nkomere yabyo yalina obuwanguzi n'akoma n'ebibi byonna tewasigalayo kineki n'ekimu n'abaana baabwe ne bakyala baabwe ate kupanga n'okumubuuza yamubuuza bwe ngenda byonna nembireeta byonna mbigabana entya kuba nengerawo nga amaze okuleeta byonna byaleese abikomeza nga n'okunyagabanyaza ebyabali okutuuka wano okugabana. Abagenda bagamba abo tebagenda naffe tebakwata ku kyaffe bano ffe tutya bwana ffe ka Dawudi n'abagamba nedda abagenda n'abatagenda ffenna tufuna kyenkanya. Abagenda lwaki? Kubanga obuwanguzi bwe mwafuna tebwali bwammwe, yali Katonda. Sister, obugagga bw'ofunye si bubwo mu magezi go, abadde Katonda. Ate bwabukuwa bwatyo agenda okukuwa bwatyo bungi, alina ekigendererwa, ayagala obeereko bw'oyamba abalala bakwasizeeko. Bw'oba bufunye walwesi abaana abo basindi ku ssomero waliwo esigaddewo, beerako n'abalala b'oyamba. Mukama agenda tukolera. Demayo tudduke buddusi, obudde tetulina budde, dduka buddusi ogende mu Bakolinso ebbaluwa esooka ey'Abakolinso ndoza ssula ya 2 olunya olw'omwenda agamba naye nga bwe kyawandikwa ssula ya 2 lunyiri lwa 9 ebbaluwa esooka ey'Abakolinso agamba nti naye nga bwe kyawandiikibwa nti eriiso bye litalabangako n'okutu bye kutawulirangako, eriiso bye litalabangako n'okutu bye kutawulirangako n'ebitayingiriranga mu mutima gwa muntu, byonna Mukama bye yateekerateekera bamwagala. Olw'ekumi n'agamba naye ffe Katonda yatubikkulira ku bw'omwoyo, kubanga omwoyo anoonya byonna era n'ebitategerekeke bya Katonda. Kati gw'oyagala genda kulumba ne waliwo Mukama byakuteekeddeteekedde byotowulirangako, byotebanko na maaso go wadde okuyingira mu mutima gwo. Ekyandika kitugambye ebyo Katonda byateekerateekera abo bamwagala. Ne kakati oluganda ogenda kutegeera otya nti bwenkwata lino ekkubo wengenda okusisinkana ebyo Mukama byateekeddeteekedde. Bwengenda noono Mukama bw'agenda okumpuliriza amawulire amalungi gesiwulirangako mu kika kyaffe. Bwetandika okutesa bwenti bwe nafuna ebiteeso byensobola okuyingiza mu mutima byesiwulirangako mu kika kyaffe nga babiteesaako, tosobola. Wabula bw'ogenda n'okoola Mukama n'omugamba Mukama nkwegayiridde, nkoola gwe, njagala mwoyo wo, mwoyo leka gyayogere nange, leka mwoyo agenda nnoonyeze, kuba olunya olw'ekumi lutugambye nti mwoyo mukulu, mwoyo mutukuvu yagenda okutunoonyeza, anoonya. Brother, omwana mukyala gw'oyagala ogenda naye, abakuli mu maaso boyagala okusala ogende naye, tomanyi mitima gyabwe. Nekyetaaga mwoyo mutukuvu akebera emitima. Katonda akebera emitima ku bw'omwoyo, yakubikkulira akugambe nti ono mulungi, naye obulungi bwe bujja kukoma myaka 3. Ono si mwenzi, si mubbi, naye wa malala. Ono akyusiddwa mwoyo mutukuvu, ogenda baawula otya? Naye mwoyo mutukuvu yakebera ya searching emitima. The Holy Spirit searches. Kitwetaagisa tukoole erinnya lya Mukama, tumugambe nti Mukama
jangu kitange taata nkwegaidde jangu nkeberera ono jangu mbikulira ono nkole ntya ojja kwesanga mbonna 20 abakwesimbyemu tewali mwabakozesa kati benjogera nammwe ku bakozi bonna wakozeyo watadde ebirango nti njagala abakozi bati bonna ojja kwesanga amaaso go ag'omubiri galaba nti basoma qualities bazina naye mu nsi eyo mutogenda bakebera mitima gyabwe naye kasitoyita mwoyo mutukuvu yajja kukeberera akugambe bano bonna empapula bazina badiploma simanyi balina diguri mukama akugambe bonna tubaleeta njagalayo omulala waliwo omulala mukama akunoonyeze amuleete twalaba ennyumba ya kitaawe wa Dawudi baali banoonya gundi addako omukulembeze addako bonna abaaliwo nga tebakwalifayinga mu nsi ey'omwoyo baali tebakwalifayinga naye nga mu nsi ey'omubiri bakwalifayinga basajja banene baana b'amaanyi bawagufu naye nga mukama bonna tabalabamu n'omusajja wa Katonda Samwiri ateekwa okuba nga aliko omwoyo mutukuvu oyo akebera era anoonya ate sirowooza nti Samwiri yagenda okuyingira mu nnyumba ya kitaawe wa Dawudi nga tasoose kusaba ateekwa okuba nga asooka n'asaba mukama n'amugamba mukama ŋŋenda naye genda wamu nange nsookaayo tasobola kuba nga yagenzebwamu oluganda bw'obanga ogenda yina gy'ogenda ne bw'oba ogenda kugula sukaali ne bw'obanga ogenda kutambula ku wali buuza mukama ŋŋenda oba sigenda ne bw'oba ogenda mu nnimiro mubuuze mukama olwannimiro wali oba sirimira wali eri mu holide eno gye tulimu mutabani wange omu bagenda mu kyalo nga balima bulijjo tayambala gambutusi naye gwolwo yayambala gambutusi mbanze enkeera lwe nagendayo okubasisinkana nangamba taata okimanyi nabadde nnima wali nagenza okukebera ng'omusota guli wameno bwe gutiigu zanya gwetoloola naye nga nyambadde gambutusi yakola bukozi bw'atyo kati esaala ze tusaba mukama agende tagenda oluusi ayinza okwolesa ebizibu n'ogamba tagenda naye mukama bati amaze omuteekako obuki obukuumi kwotayambala gambutusi kola yambala gambutusi mukama atwetigirako emigugu gyaffe buli lunaku nga tetutegedde buli lunaku buli ssaawa atwetikirako emigugu gyaffe alwana entalo ez'omwoyo n'ez'omubiri nkwegalidde ngenda kukusaba ebire ku bigere ebyo tugende maaso ga mukama tumwegere kubanga obudde butuweddeko tumugambe nti naye mukama tukwegalidde kabaka twetaaga kisa kyo ogendengamu naffe mukama bonna bakukoowola eyo abakuyita mukama obalage ebikulu n'ebizibu bye batamanyi ddala kye bayingiramu projekiti zibagenda okutandika zeze zigwanidde mukama onoogendana nabo omwaka guno nga gutandika kyonna kyogenda okukola kyogenda okutambuliramu owooluganda weetaaga kukoowolanga mukama omuyitenga omugambe nti mukama nkwegaidde jangu ondaga ebikulu n'ebinene by'amaanyi byesimanyi kitange taata omulungi w'ekisa kabaka twebaza ekisa kyo olw'ekigambo mukama kyetuwulidde twebaza kitange taata okubeerawo kwayi kabaka okugenda okukyusa bangi mukama twebaza kitange taata olw'ekigambo kyetuwulidde ekyetusukumye ekigenda okukyusa bangi nnyo kitange taata abali okumpi newala mukama abagenda okutandika okukola bizinensi abakitange taata abanoonya ababeezi abagenda okunoonya amasomero gye bagenda okutwala abaana baabwe kitange taata daba omukazi yabuuza agambe naye ddala omwana wange ona amaze P7 mutwale mu ssomero lino oba simutwalamu mutwale muli abalenzi bokka oba simutwalayo mutwale muli abawala bokka kitange taata oba simutwalayo kabaka kwegaye mukama ababuuze bonna gye batwala abaana ba mukama balage kitange taata obazibula amaaso gabwe mukama baleme okubatwala abaana gye bagenda okuyigira emizisa emibi gye bagenda okuyigira ebisiyaga gye bagenda okuyigira kitange taata emyoyo gya masturbation kyekigenda kitange taata okubetikira gye bagenda okuyigira kitange taata obubbi kabaka deba omusajja omukama afunye looni okuva mu banka kitange taata abalagenda kugifuna ofunyi naye abuuza ddala agenda agifune oba tagifuna taata tukwegayiridde jangu oyogere nabo mukama jangu babikula amaaso ag'omwoyo jangu babikula amaaso ag'omwoyo n'ag'omubiri jangu oyogere nabo mukama kitange taata ddala
baganda baffe abanati bagenda mu diaspora bagenda bwarabu bagenda kukola mukama naye bagenda ku lwabwe mukama ddala bagenda ku lwabwe oba ogenda nabo mukama taata tukwegayiridde jangu oyogere lya myoyo gyabwe jangu oyogere nabo ayi kabaka berako byobabalaga ke kaseera kano akatuufu akogenda oba anaagenda omwezi ogujja oba anaagenda omwaka ogujja oyo akaseera kano asookeyo tukuze omugana nkwegaidde waliwo ensonga gyosobola okuteeka maaso ga mukama otandika okumwegayirira ku lw'ensonga eyo teeka mukama yennyini abayogera naye mwoyo mutukuvu ake taata tukwegaidde kabaka jangu osinkana bazadde mukama jangu osinkana bazadde mukama sinkana bazadde mukama abanaatera okukyusa abaana amasomero tebagenda okubatwala ag'enjawulo mukama kitange taata kabaka abagala ogenda okusoma emisomo egy'enjawulo kosi zibagenda okukola zeze zigwanidde mukama abagala ogenda okutandika zi bizinesi taata tukwegayiridde ddala zeze ntuufu abagala ogenda okula amapoloti taata tukwegayiridde jangu okola ebyekisa mukama jangu oyogedde gye tuli mukama ebyo bye tutawulirangako matu gaffe bye tutalabangako kabaka ebitayingirako mitima gyaffe mukama byebateekerateekera kubakwagala naye mukama ku lwaffe kitange taata tetusobola binoonya tetusobola bitegeera kyetuva tukola kitange taata mwoyo mutukuvu abinoonya mwoyo mutukuvu abikebera leka gye kitange taata atukeberere leka mwoyo mutukuvu kitange taata ajja atukulembere leka ajja atukulembere leka mwoyo kitange taata ajja atukulembere mukama leka mwoyo kabaka akulembere kitange taata baddu bo mukama akulembere ababulizi b'enjiri akulembere kitange taata badriva akulembere kitange taata babodaboda gye bagenda okugenda mukama okukolera ebyabwe okola bizinesi zaabwe mukama tebagenda kufunyamu benje tebagenda bakubirayo mukama tagenda kukubirwayo butayimbwa taata tukwegayiridde jangu tutaase kabaka jangu otuyigirize ekigambo kyo mukama wakati kitange taata wakati ayi kabaka mukuguweereza mukama ekigambo kyo mukama kifuuka ettabaza gye tuli kifuuka ettabaza ery'abaweereza bo kifuuka ettabaza ery'abaana baffe betunaatera okusindika bisulo taata tukwegayiridde kabaka totweka genda bofeka totweka genda bomukama taata tukwegayiridde Word of Salvation Ministries International abaweereza bona mukama botaddeko ekisa okuweereza muli mukama bona bawonga gyoli kabaka yogeranga nabo mukama babakukoola kabaka balaganga ebikulu n'ebinene by'amanyi mukama byebatamanyi byebatalowoozangako mukama kitange taata balagenga obuwanguzi bwabwe bwe banaabufuniranga mukama ekubo kitange taata egitali mwotogenda nabo mukama tebaganyanga kugenda ebigere byabwe kitange taata tobiganyanga kugenda gye banaafunye obuzibu gye banaabakubya obutayimbwa kitange taata gye banaafunye endwadde taata tukwegayiridde jangu okola ebyekisa mukama jangu okola ebyekisa mukama eggwanga lyaffe lyonna tuliteeka mikono gyo mukama okuyita bakulembeze abakulembera Uganda mukama kitange taata tubawonga kyoli kabaka gendanga nabo mukama yogeranga nabo decision zonna zebakola ku lw'eggwanga Uganda mukama kitange taata mwoyo oyo abanga akola mwoyo oyo abanga ayogera mubo mukama kitange taata tukwegedde kabaka abakozi kitange taata b'ebibi abajja mu maaso g'abalamuzi mukama mwoyo oyo abatulanga asalengawo ddala gusinga oba tegusinga kubanga ebiseera bingi tulabye enguzi ebeerawo mukama n'ekitange taata eby'enguzi kabaka oba wadde babanga bakitodde ne mukama mwoyo mutukuvu gwokebera emitima gy'abantu gwosala omusango omutuufu mukama tukwegayiridde jangu osalenga omusango omutuufu bona kitange taata balyerusira bebanaatera okusala emisango twateeka mikono gyo mukama wajjudde ekisa n'okusaasira mukama kitange taata abagiza basaase abataagiza kitange taata nabo bayimbule mukama bayimbule kabaka bayimbule katonda omulyo ekisa kitange taata jangu otaase taasa abasuubuzi bo mukama taasa kitange taata abakozi ba gavumenti abasawo kabaka abali mu kunoonyereza eddagala eriwonya endwadde ez'enjawulo mukama taata tukwegayiridde genda nabo mukama decision zonna zibakola abeere mwoyo w'omukama abeere omwoyo katonda omulyo ekisa jangu otukolera ekisa Yesu jangu otukolera ekisa kabaka jangu otuuse obujja mukama jangu otuuse obujja Yesu jangu otuuse obujja mukama jangu otuuse obujja Yesu jangu oyogere naffe mukama buli mukazi na buli musajja yenna akukoola olwale mukama leka alaba omukono gwo leka alaba ekisa kyo leka
twagala okugibwa Mukama kitange taata ensozi zonna ezibadde zetonda maaso gaffe Mukama zibadde zetonda kitange taata emisango gyaffe leka tulabe nga zonna zibuukabuuka zituviira Mukama otuyisaawe tubadde tasuubira kye tubadde tasuubira tyagamba banje gayinza okusasulwa tabenga gasasuddwa kitange taata kye tubadde tasuubira tuyinza okulaba abaana baffe abalwadde ababaleme tubadde tujajaba nga bawonyezeddwa taba mukono gwa Mukama kitange taata nga gubayimbudde ng'ekigo kyonna ebigeri byabateekebwako ebyendwadde Mukama nga byonna bigudde. Webale Yesu, webale Mukama, webale Katonda mu ekisa, webale gwakikola, webale gwakibumba, webale gwakinyweza, beerako omusajja omu gw'okinywereza, webaleko kitange taata omukazi omu gw'okikolera, beerako kitange taata omukazi omu kitange taata gw'okiyimusiza, gw'okibumbira. Thank you Lord, thank you Jesus. Engalo ezo z'okuba zikubire Katonda ali mu ggulu, Katonda akola byonna, Katonda akyusa, Katonda alokola, Katonda akibumba, Katonda akikola era akinyweza, akikukolera olwaleero akikubumbire. Wabeereyo omulimu gwakubumbira musajja gwe, wabeereyo omulimu gwakunywereza, wateekayo application emyaka emeka emabega naye omulimu ogwo gunywere. Newandikubadde babadde bakutiisatiisa nti ogenda, newandikubadde bagamba togenda kusobola, naye omulimu ogwo Mukama agukunywereze bw'ati, agamba nti ye akikola n'akibumba n'akinyweza. Katonda yakikukolera era yaba akinyweza ndi mu Jesus. Thank you Jesus. Kale mbadde nsaba munzikirize obuvunaanyizibwa obuddako mbuwe omusumba ffe Teddy Bugingo. Webale Yesu omulungi, webale Mukama olunaku lwa leero. Tukwebaza Mukama gwe Katonda tuwadde omulamu. Tukwebaza Yesu olwa wiiki ennungi gy'otuwadde, wiiki ennungi gy'otuwadde. Era wiiki eno Mukama tusaba Kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Teeka emikono mu bbanga, yimuko teeka emikono gy'omu bbanga. Katonda ffe Taata omulungi ssebo, wiiki eno Mukama Kabaka w'abakabaka ng'ekigambo bwe kibadde kyogera Katonda waffe ky'otuleetedde olunaku lwa leero Mukama, kubanga Bayibuli egamba nti ekigambo kyo bwe kikka tekisobola kuddayo nga kyereere okuggyako nga kikoze ekyo ekyakitumirwa. Mukama, waliwo omukazi abadde alina ebibuuzo, njogera n'omusajja abadde alina ebibuuzo nga yeebuuza nti nkoze ntya. Ebibuuzo ebyo nsaba Katonda obiddemu Mukama, nsaba Katonda waffe omukulembere, Omwoyo Omutukuvu agenda amulaga omulimu gwe we guli, agenda amulage success ye weeri, agenda amulaga omwami we waali, agenda amulage mukyala we waali, agenda amulaga amagoba ge we gali, amagoba mu bizinesi ye wegali mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Gye wateeka Katonda akukulembere gy'oba oteekera ddala application bakuweereyo ddala omulimu mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Nsaba Katonda akuwe promotion yo, Katonda akukulembere bakuteeke ku lisiti egenda okufuna promotion mu linnya lya Yesu Kristo, bakuteeke ku lisiti egenda okufuna salary increment mu linnya lya Yesu. Katonda akuwonye era akusumulule ebibadde bisula nga bikutulugunya. Eyinza okuba nga ebadde high blood pressure, agayinza okuba nga kibadde kiania oba nga kyakwata mwana. Nsaba Katonda abiyingiremu mu linnya lya Yesu, awonye omwana oyo, akuwonye. Bayinza okuba nga bagamba nti olina prostate cancer oba prostate wafuna prostate, ekyo ekintu ekyo nsaba Katonda akiyingiremu akuwonye mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Buyinza okuba bugumba, biyinza okuba bizimba nga biri mu nabaana. Katonda atume amaanyi ge, atume omwoyo gwe, atume omukono gwe. Bayibuli egamba mu Isaya 5:9
agamba nti omukono gwange teguyimpawadde. Katonda agolole omukono gwe. Omukono gwe abasawo batasobola kukwata. Ye yennyini yaba yeekwatirawo aggyemu ebizimba mu lubuto lwo ateekemu abaana gwe mukazi gwe gwe babadde bagamba nti oli mugumba, musajja gwe gwe babadde bagamba nti oli mugumba. Katonda akuwa abaana. Oyinza okuba nga obugumba bubadde bwa mirimu, ng'obugumba bubadde bwa mirimu nga gwe emirimu okuva lwe wagitandika tolabanga mukisa. Eyinza okuba nga saluuni nga wagiteekawo naye nga togilabangamu mukisa. Liyinza okuba nga dduuka nga waliteekawo naye nga tolabanga mukisa. Nsaba Katonda akuviireyo ateeke omukisa mu mikono egyo gy'owanise mu linnya lya Yesu. Akuviireyo akugulirewo enzigi mu linnya lya Yesu. Emikono egyo gikole ebintu nawe weewuunye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda akulabisa essanyu. Katonda akulabisa omukisa. Ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen.